Agaliko. Always enjoy Kagodo. Kagodo muli munyumirwa. Well, I think that one is better. Eh, kiri okay. But here mmere ewooma. Naye wulira mmere ewooma. Naffe. Praise God. Mukama yeebazibwe. Praise Jesus. Yesu yeebazibwe. For your ministry. Nze bye mukola mbijuwa. And your presence here N'okubeerawo kwammwe wano has a lot of meaning. Munzikirize nnyanirize. The head teacher, Mr. Robert Kyakulaga, and Eh, yali mu ttagali ez'okuleeta mwami Kyakulaga. almost the whole day. Naye olunaku lwonna olutuwadde. We are so grateful. Commissioner Kikuba. God bless you. Mukama akuwe omukisa. I joined the provost. Naye This team. Okwaniriza bannange bano bonna. Today I'm happy. Leero ndi musanyufu. I'm joined with another person with, To close your eyes and reflect upon God's goodness. I want to invite this whole assembly. We're just not here to pass time or chill in the afternoon. And I kindly ask you to close your eyes in reverence to God and reflect. Remain standing, Mr. Kyakulaga. Oli musajja aligumite. With a great family. Ate wena family I want to thank the family. Family nyawo gyebaza. Because I know it has supported you. Kubanga mmanyi bakuwagidde. You are going out Ofuluma as an achiever. ng'omusajja omuwanguzi. That's enough. Ekyo kimala. I thank you. Nkwebaza. As you are standing up, Nga mukyayimiridde. you have made the success of this young, this gentleman. Omusajja ono bamukoledde obuwanguzi. Sometimes leaders face. Olw'abo be bakola nabo. So I want to thank you Njagala okubeebaza for your dedication. olw'okwewaayo kwammwe. I thank you. Mwebale. I'm happy. Ndi musanyufu. May you continue with the spirit. Mugende mu maaso nammwe mwakola ne mwami Kyakulaga. And you did great work. Ate mwakola. May the Lord bless you. Mukama abawe omukisa. I want to welcome the OBs and OBs of the school. N'abasomerako wano njagala ba. Mukama abawe omukisa. I and Bishop Sebagala also passed here. Abaweereze ne Bishop Sebagala naffe twa- Is an OB of the school. Waliwo ne Bishop Seka yasoma ne Mwami Mukasa owa DC wano. Thank you for welcoming him. Mwebale okumwaniriza. Ate boogera ki? Abaana bayiga okugeya nga bato. Dear friends gathered here. Ab'emikwano. And I think Commissioner would be here together because we sit together Yes. and we discuss together. Commissioner to the ministry. This is the person God chose to replace Mr. Kyakulaga. Yono omuntu alina gwe yalonze okutufuga. Is Mr. John Musoke Senkumba. Ye mwami John Musoke Senkumba. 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 Mr. John Musoke Senkumba and Mama. Mr. John Musoke Senkumba ne Mama. And there are some family members. Ate n'abaluganda we bali. A daughter and Bambi kawala kaabwe. Yali mu ttagali ez'okuleeta mwami Kyakulaga. Bwe baali bakitwala naye waali. So you receive him. Bannange mumwanirize. Commissioner, we appreciate you. Thank you very much. Tusiimye nnyo. Bye. Teacher for the great work done. Nadde nfumitiza ku kiseera kino. Upon this time, Ne nzija n'omulamwa ogugamba manya olugero lwo. I came with a theme that says know your story. Definitely. Manya olugero lwo. Know your story. From the text my daughter has read for us, Sura eyokusatu, In chapter 3, mu olw'omusanvu, verse 7, Bayibuli egamba nti Katonda agamba ndabye that God says that I have seen okubonaabona the misery, Era mpulidde n'okaaba kw'abaana bange Isirayiri. And I've heard the crying of my children Israel. Baana ba Katonda abali wano, ekigambo kino kikulu Katonda okukumanya. Children of God who are here, this is a very important word for God to know you. Era njagala okubategeeza eriiso lya Katonda libeera ku mmwe bulijjo bulijjo. And I want to assure that God's eye is gazing around you every day, every time. Misa kyakulaga eriiso lya Katonda libadde naawe. Mr. Chaplaga, God's eye has been with you. Mu nsi eno Katonda gye yakuleeta eya Bishop Secondary School. In this world of Bishop Senior School, God brought you. Nzikiriza nti Katonda yateesezza n'agamba olwaleero ate k'ogende mu buweereza obulala. I believe God has purposed that today you launch into another ministry. Kye nzikiriza nti Katonda ate alina luumu endala gy'agguddewo, mikisa mirala gy'agguddewo okukozesa nga bw'anaasiima. All I believe that God has opened more opportunities to use you in a mighty Era way. njagala okutegeeza ekkanisa ngazi. I want to assure the church is widely open Ate ekyakwetaaga. And it still needs you. Ate mmanyi ne ministry And I know even the ministry itself yeetaaga ba consultants, needs consultants like you. abantu abalina emboozi ey'okunyumya. People who have a story to tell. Mr. Commissioner, Mr. Commissioner, sir, abantu baabo we bali. People are there to be consulted. N'ensi weri And the world is also yeetaaga abantu abalina omuwendo okugigattako. The world also needs people who can add value to it. Ekyo kinsanyusa kubanga obulamu tebukomye. That makes me happy because life has not ended Wabula here. Katonda aguddewo ate opportunities, emikisa emipya. But God has opened other opportunities. Naye eriiso lya Katonda nga libadde ku ggwe, But as God's eye has been on you, bwe bityo eryali ku baana ba Isirayiri. In the same manner it was on the children of Israel. Abaana ba Isirayiri batambula Katonda ng'aggulawo. The Israelites walked and God was Abaana ba opening for Isirayiri them. batambula Katonda ng'abaliisa. God was feeding them every day. Abaana ba Isirayiri batambula Katonda ng'abawa omukisa. They walked while God blessing them. Ne batambula Katonda ng'abakolera ebikulu n'ebyamaanyi. While God doing wonders and signs for them. Mu kitundu kino muwala Emboozi ey'okunyumya. The chaplain has tried to narrate what you have done to us. Ngezezzaako nnyo okunnyonnyola by'okoze. That was a story. Eyo story nno. I've read what the chairperson board and PTA, they have written something in this magazine. Chairperson, board, PTA n'abalala twawandiise ebintu mu katabo ako. That is a story. Eyo mboozi jjajja. It makes us happy. Etusanyusa. That's what happened to Jethro. Ekyo kye kyaba ne ku Jethro. Dear brethren, Abooluganda, baako emboozi ey'okunyumya. Get some jazz to jazz. Mulekeraawo okunyumya ebibooziboozi. Don't just jazz any jazz. Get a story to tell. Funa emboozi jazz ey'okunyumya. What am I saying? Kiki ngezaako okugamba bakyali bange? Please, God has given you life. Katonda abawadde obulamu. May you make a testimony. Kola obujulizi, yogera obujulizi. Emboozi omutali bujulirwa, it is nothing. Ebyo ebibooziboozi bye temuli. A story without a testimony is totally nothing. Nothing. Temuli kikyokoze. Ogenda kwebaka, what do you tell the other people? You wake up in the morning, sleep, kikyogamba abalala. Wano gwotuuka late, is that a story? Onyumiza bani zeno mutuuka late. Toba wasula otudde, is that a story? You don't steal, but you sleep when you are seated. It's mboozi. Mboozi ki gy'olina? Which jazz, which story do you tell? Oba muntegeera? Do you understand me? God created you for a purpose. Mukama yakutonda olw'ensonga. Eri abantu bangi, they are just Waliwo abantu bangi naye nga loss loss batusala. Yes, thank you. You bring the head teacher in the school. Noleeta head teacher mu ssomero. Instead of adding value to the school, Mu kifo ky'okugattako omuwendo ku ssomero, and the school collapses. N'atubba bubbi essomero ne ligwa. That's not a story to tell. Ebyo tobinyumya. You must get a story to tell. Story ey'okunyumya. And when you take to the brothers, they'll smile, they say, "Yeah, you've made it." Nga bw'ogibulira story y'abantu abalala basanyuka ne bagamba okikubye okikoze. Hallelujah. Amen. And in fact, in all years, no matter how old you are, you must get a story to tell. In fact, mu myaka gyonna gy'olina olina okufuna ekyokunyumya. Muve ku mboozi z'abadiikula. So what is that? Leave alone that funny jazz of comedians that they can drink people a lot of porridge, eh? Eat a lot of porridge. Mubitegedde. Get a story. Get something sensible to talk about. Jethro awulira mukoddomi we byanyuma n'asanyuka. Joseph, Jethro hears what his son-in-law says and Eri he's satisfied. omuntu akunyumiza n'ogamba senga alekeddaawo naye nga yafuba n'ogamba bannange you can't close the ears and you just many them. You, and you are disinterested, you want to walk away, but you can't close the ears. Naye nga tolina kyakukola. Eri omuntu omukozi gw'okozesa n'ogamba mukama wamumpa weebale kale kabeerewo, but I don't know. You can have an employee, no, you say, God, I thank you brought him, even if he's a loss. Let him just be there. Isa kyakulaga. Webale nnyo. You know, Omanyi, Mr. Kyakulaga yasanga essomero lino nga ddene. Mr. Chaka found this huge, big school. But maintenance the standard and the level, it's also a struggle. Naye okukuuma omutindo ne class y'essomero lino bannange si bya kusiika binyeebwa. Libanga essomero ly'abalabizi mwe baasomera. It could be some other school, but a school that produced bishops Ate basula wali. and they sleep up there. They listen, they hear each and everything taking place here. Bawuliriza buli ekigenda mu maaso. Bawuliriza. Mr. Musoke, nothing can happen, nothing can happen here and I fail to know. Mukulu Musoke kankukakase teri kyoyinza kweka wano ne sikimanya. Byonna mbiwulira. But he has made it. Naye akikoze. So you'll make it. You have trust in him. Naawe ojja kukikola tukwesiga. Njagala kulabula. The body you see there, Eyo body gy'olabaawo is also fire. Mama muliro obalaba batudde muliro. But they'll help you. Ne bajja kuyamba. He has money in them. Olaba abasobodde naawe bayiiye. And let me tell you the secret. Kankubulira ekyama. If they don't work, bwe batakola bo, we at their neck. Naffe tubaliko bubi nnyo. But I thank you. Naye mbeebaza mukola lwa bulungi. Mwebale tugumira. Thank you for bearing with Because us. this is our school. Lino essomero lyaffe, nkinyweza lyaffe. Ate bishop essomero lya mulabirizi. This school is for the bishop, he's the director, he's the owner of the school. You know the name. Erinnya Saint Kizito Bishop Senior School. That's unique. Erino essomero likikuba by the way kikyanjawulo. Let me continue my message with my message. Kolako emboozi yo eyimuse ku kitiibwa kya Katonda. Let your work, your jazz, your story glorify the Lord. Hallelujah. Amen. Kyo kye mbasaba mikwano That's what gyange. I beseech you, my friends. In your capacities. Mu maanyi gammwe, mu bitiibwa byammwe. Let your story brings the glory of the Lord. Leka emboozi yo by'onyumya bireete ekitiibwa kya Mukama. By'olinanyumya nga byonna byonna bisabusa linnya lya Katonda. Someone tells a story and it only profanes Nze nsobola God's name. okunywa eccupa za bbiya 10. So what? Don't joke with me. Me, I can eat a full bucket of posho. So what? I conclude by verse 11. Verse 11. Lunyire kumi n'olumu. Who saved you from the king and the people of Egypt? Praise the Lord, who saved his people from slavery. That's verse 11. All goods. Hallelujah. Amen. That was the summary of the story. Ekyo kye kyafundikira emboozi. Kikaakati ntegedde Katonda mukulu okusinga ebirala byonna. Now I know that God supersedes all other things. Njagala kubasaba mu misomo gyammwe Katonda abeere mukulu okusinga ebirala byonna. Students, I want to ask you that may God be a priority in your studies more than anything. You excel. Mujja kuwangula. You will be with, or you will get a story. Mujja kufuna emboozi And ey'ennyonyi. God will be praised. Era Mukama Katonda n'atenderezebwa. asinge mu byonna. Let God excel everything. Nina gye nabadde Dogs. Maguja. ne mbuuza bano basabako ddi. And I asked, when do these guys go to church? Dogs are more important than God. Bamatira embwa obubwa. Maguja okusinga abantu. Okusinga Katonda. Okusinga Katonda. In fact, n'abantu Ate nga nekinene kituufu basooka kusinga abantu ne basinga ne Katonda. Nakikaseewo. Basinza embwa okusinga Katonda. They literally worship dogs more than God.